Wetutukidde mu kifo kino ng'abatuuze bagenda mu maaso n'okutaasa ku bintu byabwe wabula ng'amazzi gabadde gamazedde okwanjaalira mu mayumba gaabwe oluvannyuma lwa namutikwa w'enkuba eyafudde embiye. Namutikwa w'enkuba ono era asannyalaza ebyentambula ku luguudo luno olw'amazzi agasazze ekkubo nga tewali kidduka kyonna kibadde kitambula. Kino kireeseewo akalippagano k'ebidduka ku luguudo lw'embuya. Abavubuka bakirimaanyi balabiddwako nga beenogera ku nsimbi olw'okuweka abantu ku migongo gyabwe okusobola okubasaza amazzi gano. Okusinziira ku Baino Omugisha Innocent ng'ono omutuuze w'embuya kinnawataka agamba nti omuntu okumusaza okumuyisa mu mazzi gano abadde awaayo wakati w'omutwalo ogumu n'emitwalo ebiri. Abatuuze bwe batuba kukulumidde gavumenti olw'obutafaayo ku bagagga abazimba mu ntobazi ekiviiriddeko amazzi okubayiganya buli nkuba lw'ebadde etonnya. Musoke Erias Lukwago kansala w'ekinnawataka agamba nti ebigoma ebyateekebwa mu mwala guno bitono ddala era bw'atyo n'asaba ab'ekitongole kya Uganda National Roads Authority okuvaayo okulaba nga bagugaziya bagukole mu bwangu. Meya w'e Nakawa Paul Mugambe agamba nti enteekateeka z'okukola emyala mu Nakawa yawedde era ng'essaawa yonna baakutandika okugikolako. Ono wabula akukulumidde abatuuze abayiwa kasasiro mu myala, kino ne kiviirako emyala gino okuzibikira. Omubaka w'e Nakawa w'engini ya Ronald Balimwezo Nsubuga naye atuuseko mu kifo kino wabula n'akukulumira abagagga abazimba mu ntobazi. Baabagoba b'ebidduka be twogeddeko nabo batunnyonnyodde ku buzibu bwe basanze mu kukozesa oluguudo luno naddala ng'enkuba etonnye. Haroona Luwangula y'abadde kwa Delta TV amasukkulumi.